Yes, mukama tuleke ku bulungi mukama. Leka omwoyo omutukuvu amamire. Leka omwoyo omutukuvu mukama nga atuyambe. Leka omwoyo omutukuvu mukama nga kitanga atubikulire. Leka omwoyo omutukuvu mukama akole ebyenjawulo mu masekati gaffe mukama. Kubanga mukama nga kitanga koko twetaaga. Sitaani bulire ebigambo bino tolina buyinza eri abantu ba Katonda. Tolina buyinza eri abantu bano baaguli mu busayi bw'omwana wa Katonda. Nkusaba nikwegayira ayi Katonda w'ekitiibwa twale ekifo ekitukuvu mu bulamu bwaffe. Sitaani tukulagira ove mu kifo kino ogende mu nsenyi enkalu. Kusaba nikwegayira Katonda w'ekitiibwa okome ku mitima gyaffe mukama tufune okuva gy'oli mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi wetusabidde buli omu n'addamu nti amiina. Haleluya. Sobola okwetulirako wansi. Worship team tutukumireko mu ngalo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Haleluya. Haleluya. 20. 2 Chronicles chapter 20. Nja kusaba Sister Ponya tusomere. Engeri ziyinza okubeera mpanvuko. Naye nga we tujja okuva, we tugenda okusimba essira. Kama yeebazibwe. Tugenda kwogera ku musajja ono Abaganda oba mu Luganda bamuyita Yohani Yokosefati. Mukama yeebazibwe. Naye nga twagala tulabe musajja ono Bayibuli ng'ogerako ebintu ebyenjawulo naye lwaki ali significant. Ebyawandiikibwa bino byonna byateekebwa mu Bayibuli bisobola okuba nga bitugasa ffe. Kati lwaki twagala tutunule ku musajja ono tulina ebyokumuyigirako bingi. Naye najjeyo ebintu nga bina. Weewaawo bwe bw'onoosoma oyinza okubeera n'ebirala bingiko naye nze nsikiriza twekuumire mu bino ebina bye nafunye. Mukama yeebazibwe. Sister Connie tusomere okuva ku ssuula esooka. Tujja kudduka kubanga mulimu ebintu bingi. Agamba nti awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo abaana ba Mowaabu n'abaana ba Amoni era wamu n'abo abamu ku Bamoni ne batabaala Yekosafaati okulwana naye. Awo ne wajja abantu abamugamba Yekosafaati nti eggye eddene likutabadde eriva emitala w'ennyanja e Busuuli era alaba bali mu Kazazoonu Tamaali era Engedi. Yekosafaati n'atya ne yeeteekateeka okunoonya Mukama. N'alangira okusiiba mu Yuda yonna. Yuda ne bakuŋŋaana okunoonya okubeerwa eri Mukama. Baaviira ddala mu bibuga byonna ebya Yuda okunoonya Mukama. Yekosafaati n'ayimirira mu kkuŋŋaaniro lya Yuda ne Yerusaalemi mu nnyumba ya Mukama mu maaso g'oluggya n'ayogera nti, ayi Mukama Katonda wa bajjajjaffe, toli Katonda mu ggulu, era si gwe afuga obwakabaka bwonna obw'amawanga. Ne mu mukono gwo mwe muli obuyinza n'amaanyi n'okubaawo ne watabaawo ayinza okuyinza. Ayi Katonda waffe, si gwe wagoba abaali mu nsi eno mu maaso g'abantu bo Isirayiri n'ogiwa ezzadde lya Ibulayimu mukwano gwo emirembe gyonna. Ne babeera omwo era ne bakuzimbidde omwo ekiggwa olw'erinnya lyo nga boogera nti obubi bwe bunaatuukangako, ekitala oba omusango oba olumbe oba njala, tunaayimiriranga mu maaso g'ennyumba eno ne mu maaso go, kubanga erinnya lyo liri mu nnyumba eno. Ne tukukaabira nga tulabye ennaku, naawe oliwulira n'olokola. Kale nno tunuulira abaana ba Amoni ne Mowaabu n'abo ku lusozi lwa Seyiri beewagana Isirayiri okutabaala bwe baava mu nsi y'e Misiri, naye ne bakyama okubavaako. Kale nno tunuulira abaana ba Amoni ne Mowaabu n'ab'oku lusozi Seyiri bewagaana Isirayiri okutabaala bwe baava mu nsi y'e Misiri, naye nno ne bakyama okubavaako ne batabakkiriza. Laba bwe batusasula okujja okutugoba mu butaka bwo bw'otuwadde. Ayi Katonda waffe, tolibasalira musango, kubanga tetulina maanyi n'akatono eri eggye lino eddene eritutabadde, so tetumanyi bwe tuba tukola. Naye amaaso gaffe gakutunuulira ggwe,
Yuda yenna ne bayimirira mu maaso ga Mukama nga balina abaana baabwe abato ne bakazi baabwe n'abaana baabwe. Awo omwoyo gwa Mukama ne gujja ku Yakaziyeri mutabani wa Zakaliya, mutabani wa Benaya, mutabani wa Yeyeri, mutabani wa Mataniya, Omuleevi ow'oku batabani ba Asafu wakati mu kibiina. 15 n'ayogera nti muwulire mmwe Abayuda mwenna, nammwe ababeera mu Yerusaalemi, naawe kabaka Yekosafaati. Bw'atyo bw'agamba Mukama nti temutya mmwe so temukeŋŋentererwa olw'eggye lino eddene, kubanga olutalo si lwammwe naye lwa Katonda. Enkya muserengete mulwane nabo. Laba bambukira awayingirwa ezzizi. Mmwe mulibasanga ekiwonvu we kisibuka mu maaso g'eddungu Yerweri. Temulyetaaga kulwana 17 mu lutalo luno. Mwesimbe muyimirire buyimirizi mulabe obulokozi bwa Mukama obuli nammwe. Gwe Yuda ne Yerusaalemi temutya so temukeŋŋentererwa. Enkya mubatabaale kubanga Mukama ali nammwe. Awo Yekosafaati n'avunnama amaaso ge ku ttaka, ne Yuda yenna baavunnama mu maaso ga Mukama nga basinza Mukama. 19 Abaleevi ab'oku baana b'Abakokasi n'ab'oku baana b'Abakoola ne bayimirira okutendereza Mukama Katonda wa Isirayiri n'eddoboozi ddene nnyo nnyini. Twekomerawo. Mukama yeebazibwe. Amen. Weebale nnyo Sister Connie. Abooluganda Bayibuli eyogera ku musajja ono ajja ku bufuzi ng'alina emyaka 35, afugira Yuda okumala emyaka 25. Naye Bayibuli etulaga okuviira ddala wali mu ssuula ye 18 nga Katonda yali ne Yosefakati whatever the name is. Naye kyenjagala tutegeere mu nsonga eno nti Yekosafaati. Muyite Yoswa. Kale katumuyite Yoswa. Yatambula n'agenda ne yegatta ne Ahabu. Ahabu n'amusalirawo amagezi n'amugamba yeefuule nga bagenze mu lutalo. Batuuka mu lutalo eyo olw'okuba nti Katonda yali yamaakinga Akabu era Akabu attibwa mu lutalo. Mukama yeebazibwe. Amen. Kati ng'abalokole njagala tutegeere ensonga eno nti mu kutambula mu bulokole Katonda atulinako enkwaso. Mukama yeebazibwe. Era Katonda ajja kuleeta buli kintu kyonna okulaba nti akwata attention yaffe. Mukama yeebazibwe. Era booluganda emirundi egisinga tusinkana challenges ez'enjawulo ng'abaana ba Katonda. Naye Katonda oluusi aba ayogera naffe. Abamu challenges tuzisanze mu mirimu gye tukola. Era still Katonda aba ayagala attention yo. Abalala waka, abalala mu baana, abalala gye tutambulidde. Mukama yeebazibwe. Naye Katonda emirundi egisinga olw'okuba nti akulinako enkwaso aba yakuteekako ye kyaba ayagala okole. Era waakulaba ng'odaivatinga Katonda akozesa nnyo oluusi embeera okuleeta attention yo oba okuleeta okutegeera kwaffe tusobole okuba nga tumutegeera. Mukama yeebazibwe. Bayibuli eyogera mu ssuula ye19 nti Yosefakati atuula n'abeera bulungi n'atuula ku ntebe n'afuga Yuda. Mukama yeebazibwe. Era olw'okuba nti akola bulungi Katonda amulinamu obwesibe. Katonda amulinako plan. Nga naawe Katonda bakulinako plan. Kyova olaba nti ng'omulokole kirungi nnyo okutambula bulungi ne Katonda. Mukama yeebazibwe. Amen. Lwaki? Kubanga Katonda Bayibuli egamba nti yatumanya nga tetunnabeera na mu mbuto z'abannyaffe n'akutegekera. Katonda n'akupulaningira. Katonda n'akwawula mu ggye eddene kubanga akumanyi ku lw'erinnya lyo. Mukama yeebazibwe. Amen. Tayinza kumikisinga bigambo. He cannot mistake you. Tayinza kummistakinga ne Andrew amanye erinnya lyange. Era bw'oba otambudde bubi amanya nti Shuze atambudde bubi. Mukama yeebazibwe. Amen. Kati Yosefakati ono Bayibuli egamba mu ssuula eno ey'abiri gye tuva okusoma
nti amawanga asatu gayimuka ne gajja galwanise Yuda. Yuda kitegeeza kutendereza. Mukama yeebazibwe. Omulabe Sitaani tayagala tutendereze Katonda waffe. Era emirundi egisinga buli lwe tutendereza Katonda, buli lwe tuwa obujulizi, Sitaani takomaawo naye abeerako n'asiikuula enfuufu, abeerako by'akola. Asobola okutta obujulizi. Tegedde enkwe za mulabe Sitaani. Kyovula nti Pawulo atulabula agamba nti Sitaani aleme kutwekulumbalizaako ffenga abatamanyi nkwezi. Buli lwe tusitula erinnya lya Mukama oluganda, Sitaani naye aleetawo embeera okusobola okusoomooza n'okuleetera okwebuusabuusa. Katonda ki gwe wasinkana? Mukama yeebazibwe. Amen. Naye Katonda atumanyi abooluganda, era Katonda atwagala. Era kyova olaba nkontana nnyo n'ababuulizi naddala abato abaloogera nti omuntu ng'oyita mu bizibu nti olina bye wasobya, oluusi oba tolina kye weosobezza. Mukama yeebazibwe. Amen. Naye olw'okuba nti Katonda ayagala nnyo okukozesa omuntu, alina walina okukuyisa osobole okubeera ng'olina ky'oyinza okugasa abalala. Mukama yeebazibwe. Amen. Kubanga toyinza kugaba ky'otalina. Kyangu nnyo okuyimirira wano ku muzindaalo n'ogamba omuntu tinga kitalo naye nga tokiwulira ku wansi w'omutima gwo. Kyangu nnyo. Kyangu nnyo ogamba omuntu titwakusabidde naye nga tewasabye. Kyangu nnyo ogamba omuntu titukwagala naye nga mundaayo teriiyo kwagala kwa mazima Katonda kwanoonya. Naye ffenna Katonda oluusi atuleka ne tuyita mu mbeera ey'okulekebwawo ng'oweetaaga omuntu abeereko ekigambo kyakugamba. Nagenda mu ddwaliro ennaku ezo nga nazuuka ku makya nga nakantooloozo nga seewulira bulungi ebiseera tulo yali mu ddwaliro. Nagenda mu ddwaliro mukyala wange ekolo teyakola. Naye tasinga okunkola obubi. Tinagenda mu ddwaliro nagereyo ssaawa 4 n'eddakiika 45. Navayo sana sida kwenda 10. Naye yankwira kusimu ate 10 naona nti olyoke bakigenda maaso. Nabasanga bebasi. Kati simu nenya kubanga naye yali akooye. Yakola ekiro n'asiba n'abaana emisana n'akomaweeka n'ebaka. Naye ng'omuntu Sitaani akuleetera kiri. N'ataba okugamba nti munnanga ali atya. Naye ng'atanjagala nnyo n'okukamala. Mukama yeebazibwe. Naye ng'omuntu akoowa. Kati mu bulamu njagala mbategeeza abooluganda, ne muganda waffe Yekosafaati yatuuka ekiseera Bayibuli egambye nti amawanga asatu ne gasituka okujja okumulumba. Mwalimu Abamoni. Mukama yeebazibwe. Mwalimu Abamoni, mwalimu Abamowabu, mwalimu n'Abasiira. Mukama yeebazibwe. Ne bajja okulumba ekintu kye bayita Yuda. Mukama yeebazibwe. Kyova olaba nti abooluganda kikulu nnyo okutegeera entalo zaffe. Pawulo atulabula n'atugamba nti entalo zaffe si za mubiri wabula za mwoyo. Mukama yeebazibwe. Abaana bwe njogera naye. Emirundi egisinga ono omuntu gwe weetisse takulinaako mutawaana. Naye Sitaani emabega w'oyo omuntu yayagala okuleetawo rift, yayagala okuleetawo challenge, yayagala okuleetawo okwawukana. Mukama yeebazibwe. Bayibuli etugamba nti Yekosafaati n'atya nnyo. Sitaani kyasooka okukola kuleeta kutya eri bantu. Mukama yeebazibwe. Nagenda ebisigenda nko mu ddwaliro ne bagamba nti high pressure ye waggulu nnyo. Era nagenda mu ddwaliro omusajja yali muddukavu n'agamba nti pressure ye waggulu. Ne mugamba nti eteeka okuba nga essaawa zenniize. N'agamba nti naye onogende wa GP wagimonitoring. Kubanga tuyinza kugenda awantu ssaawa 4 ne bakulaba ssaawa 9 pressure etabina waggulu. Alinjukira omubiri kubeera kulina kubanga kwebase. Kati kuli anxious bagenda kugamba ki? So pressure yo erina okubeera waggulu. Sigenda nko mudwaliro baŋŋamba ekyo kubanga buli kaseera oluusi genda mudwaliro bapima pressure nga eri nnomo. Naye koolo dokita yaŋŋamba nti pressure eri waggulu.
Abooluganda n'ensira y'eka ne ngamba Mukama nti Mukama, this is not my portion. Mukama yebaze. Amen. Kukyalina okulaba ku baana b'abaana bange. Lwano ebigambo by'obunnabbi Katonda byeyogedde eri obulamu bwange sinnaba nakubirabako kati pressure ne stroke teyinza kunkuba kati. Mukama yebaze. Bayibuli egamba whose report shall you believe? Owuliriza report yani ekikola obubi abantu tuwuliriza nnyo eŋŋambo z'abantu ne tuleka ekigambo kya Katonda kyekireese obutawaana mu kkanisa. Nabadde ngamba abantu ku Friday nagambi musoma nti ensonga lwaki abantu tebakwata kigambo kye tubagamba kubanga mutufunira bwereere. Bw'ogenda ewa looya osasula pawundi 2,000 okwogera nawe eddakiika 3 era n'ovaayo ng'ebigambo bikutte mu kiribiri nga biriko omuwendo. Bw'ogenda omusawo e Uganda osasula emitwalo 10 oba 15 ovaayo ng'akuganya sukaali amasavu n'ebiki n'obikwata bitiribiri. Naye bwe tujja mu kkanisa tetugamba nti wondi wandiyese ekkubo eryo ogamba bo tebamanyi kye bayogera kubanga bo baafumbirwa balina abakazi balina abaana kanyendeko n'otamanya nti osimbye endagaano siiyo wekka naye egenda kujja ne ku baana b'abaana bo. Amina zaali ntono. Mukama yeebase. Abooluganda tuyige okuteeka value ku kigambo ekiyita ku kituuti. Bayibuli wanaagamba egamba nti Katonda agamba Yekosafaati nti olutalo si lulwo, olutalo lwa Katonda. Abooluganda bali entalo z'olwanye nga si zizo naye nga za Katonda. Leka Katonda akulwanire. Abooluganda ngize okuleka Katonda akulwanire kubanga ye bw'alwana abooluganda alwanira ddala. Abeeranga aluddewo naye bwe lwasigula omukono gw'okulwana abooluganda Katonda alwana. Awangula. Haleluya. Amen. Bayibuli egamba nti amawanga gaali g'amaanyi ne galeetera Yoswa okutya. Omuntu eyatambula bulungi ne Katonda Sitaani ajjanga kukuba ekigambo kibadde ng'ofuna okuva eri Katonda olw'entiisa. Bayibuli egamba ti Yekosafaati n'alangirira okusaba n'okusiiba eri Yuda yonna. Kati abooluganda kyangu nnyo okunoonya Katonda ng'oli mu buzibu. Naye si kyangu kwagala Katonda ng'ebintu bigenda bulungi. Era awo abantu abasinga bakikubeeramu amaanyi. Sente olina, omukyala olina, emirimu gigenda bulungi, ovuga, obutuuze wafuna. Si kyangu nnyo kubeera na ziiru enoonya Katonda. Babeera abantu batono nnyo. Era bw'olaba omuntu ng'ali bw'atyo, omuntu oyo aba alina kye yalegako ekitali kya bulijjo. Nga byonna bitambula bulungi. Kyokola nti waliwo amawanga Katonda ge yalekawo eri obulamu bwaffe tuyigenga okulwana. Ebyo ebizibu by'olaba nga tebiggwamu ffe balokole. Abooluganda challenge ezo Katonda oluusi azirekawo tusigale nga tukyali ku mukutu omutuufu ogwa Katonda. Kubanga singa abijjawo abooluganda mugenda kwebaka bufune ne gundi ne baziyita batya engege zijje. Naye Katonda ateetera ku ye. Mukama yeebazibwe. Amen. So totyanga bizibu abooluganda. Ngambira nebawo totyanga bizibu. Totyanga bizibu. Mukyala wange oluusi agenda najja n'agamba nti kati eno contract yaweddewo ne mugamba teweeraliikirira. Katonda eyatugga e Misiri ye Katonda y'omu atulabiridde. Ye Katonda y'omu akyatulabirira. Ye Katonda y'omu akyawala entalo zaffe. Totyanga bizibu. Abooluganda ebizibu bitukuza. Tobolaba njagala nnyo abalokole ng'omanyi okusaba n'okulwana mu nsi ey'omwoyo. Oba omala kino fakuta Abaganda bagamba nti nga byetusiba bye bikutuka. Mukama yeebazibwe. Amen. Bayibuli egamba nti n'alangirira okusaba n'okusiiba. Bayibuli yange engamba olusuula ey'okutaano nti n'ayimirira mu kibiina kya Yuda ne Yerusaalemi mu nnyumba ya Katonda
era n'agamba Katonda n'amugamba nti gwe Katonda kitaffe gwe Katonda ali mu ggulu era ofuga amawanga gonna ekisooka mu byonna omusajja ono Yekosafaati yategeera nti waliyo Katonda era afuga amawanga gonna Bayibuli egamba nti bwe tujja eri Katonda tulina okusooka okukkiriza nti ye Katonda era ye mugabi w'empeereri abo bonna bamunoonya togenda wa Katonda ng'obuusabuusa omanyi Sitaani kye yatukola naddala mu sizini ezaakola akuwa kye bayita contingency plan Katonda bw'ategira mu sayidi eno ngenda kuyita wano plan B ali ffenna tubeera nazo naye leero njagala tuddeyo eri Katonda Mukama yeebase Amen. bw'oba okkiriza Katonda kkiriza Katonda owooluganda oyinza okuyita mu bwavu naye ng'onna credit card ng'ogamba Katonda bw'atajja kwata ku credit card ani ne weesanga nga weekubye mu bbanja kubanga okukkiriza kwaffe kunafu ddala twagala kagwirawo kanisa kabaka ojja kubaka obulungi Abaana ba Mukama. abaana ba Mukama tulina ensangaalo ebyo tubiyimba abaana ba Mukama tulina ensangaalo aleluya tulina abooluganda kituufu Mukama yeebase essanyu lye tugende ng'eri Katonda abooluganda nga tukkiriza nti asobola okukyusa embeera togenda ng'eri Katonda ng'obuusabuusa Bayibuli egamba tusaba ne tutaweebwa kubanga tusaba bubi olusigenda nengamba mukyala wange nti abooluganda tokyalina kukkiriza embeera ejja kukyuka sigenda nenkomaweka nambulira ki nensooka nsirika nagamba nti nkubuulira ate towulire tolaba nebo nensooka nsirika lwaki kubanga saagala memmentule kukkiriza kuli Mukama yeebazibwe oyinza okumbuuza lwaki omwogerako nnyo kubanga embeera naye Mukama yeebazibwe omanyi okola ekisooka okwaniriza abeera mukyalawo ne bbaluwa nga ziri awo buli gy'osumulula Terina kyekuwa. bano abagundi balembedde bwe bati abemusolo bagambye bwe bati abataxicredit bagambye bwe bati abamusolo gw'emmotoka bagambye bwe bati ku Friday yagamba nti kakati Range Rover wano batwandikidde omusolo gw'emyezi 6 simanya gwa paundi 100 ne mugamba nti kakati mwe nakuwulira Amen. naliwo nentambuza ebigere Mukama yeebazibwe naye tukkirize Katonda omugabi w'empeera abooluganda Katonda tumukomyewo mu kifo kye mu bulamu bwaffe kanisa Katonda yamugya mu kifo kye abimbi twamugya mu kifo kye abantu tukola ebintu nga tetwewuza ku Katonda kunaku olwokutaano omwana wa Antony yali mulwadde n'ansumbuwa nnyo ekiro kyonna nengenda ku mulimu brain neebeera ng'egaanye okuengaging omanyi bw'obanga teweebase bulungi ate n'otuuka eri nga nayo pressure y'amaanyi oluusi brain yeesiba nga kyokola okimanyi naye nga brain egaanye efreezinze nolwakaba ntekakwekisamu mangu nnyo gikole timulinja gikole nenga mumwoyo mutukuvu nyamba era ebintu nabisoma nga busomi bwe nti bwe natuuka okukola katesi nenga mumwoyo mutukuvu nti nyamba nkakole era nenkakola nenkayita naye siyinza kubagamba nti nasoma ekintu nekitegeera I do not understand kasigamba nti gwekolanga bwenkoze naye waliyo Katonda asobola okuyamba Mukama yeebazibwe Amen. bw'oba osobola okusomasoma naye tukomyewo Katonda abooluganda twesigamye nnyo ku bino ebintu ebitwetoolodde nga bigenda kutulekawo abooluganda ebintu bisobola kwegaana abantu batwegaanye entala eggulo wano oli ng'abadde akubibiita n'atuuka ekiseera n'agamba sikumanyi ne Yesu Kristo kyamutuukako singa yali teyasize Katonda abooluganda n'abamuli okumpi bamwegaana ate sibagambye tukyawa abantu naye tusookere kuteekanga Katonda mu position ye Mukama yeebase abantu twagadde okusika ebintu ebingi naye ne tuleka Katonda emabega bazadde ba Yesu bamuleka nga ali mu yeekaalu ne batambula olugendo lwa nnaku 3 nga naffe we tuli oyingira mu kintu tosabye Katonda
totadde katonda mu kifo kye oluusi tukeera n'ogenda okukola netafuna kiseera kwogerako ne katonda kanisa tuddeyo tunoonye katonda ensi eno tugiraba etabuddwa n'abagirimu ebatawudde singa leero otuna ne Theresa May ensi emutabudde okuddeko nga zeeyeri katonda owooluganda tukomyewo katonda mulamu waffe tukomyewo katonda mulamu waffe ate si ono omwogereko obwogezi katonda becoming a reality to your life. He's got to become a reality. Nga olaba nti mmanyi nti aneeti waali she's a reality oba abaana weebali they are a reality ne katonda abeere reality mulamu waffe. Bayibuli egamba nti sibasanze abeesiga abaana b'abantu oba beesigama ku magezi gaabwe abooluganda amagezi go gagenda kukoma naye katonda ali butakoma nowoosuubire wagenda okuyita ate si waayita akunyiza akugamba musonyiwe akoze omubiyagala gw'omusitula akukoze obulibi n'akulinnya ku kigere bwakugamba nti gw'oba ositula omuteeke ku mugongo gwo odduke naye omutoloso muyiseewo si byangu naye ekyo katonda kyayagala mukama yeebasi Amen. va ku bino byebagamba kiseeyo kizaawa obugayaavu bwa bwongo kiseeyo kizaawa akola obubi gwe mukolenga bulungi olwonolo kw'omukumira omuliro ku mutwe gwe asimbola zaati onkoze bubi kankole bulungi onkoze bubi kankole bulungi mukama yeebasi Amen. bayibuli egamba nti Yokosafati kye yasooka okukola kwe kuleka obunayizinga katonda mukama yeebasi Amen. bayibuli egamba nti baagenda ne baleeta bannabbi okulabula mu ssuula ndowooza ya 18 Akabu n'agamba nti wali omusajja omuyitanga Hanani tamulagulangako kintu kirungi kyonna naye nga Mika yali Mika tamulagulangako kintu kirungi kyonna. Abooluganda oluusi twagadde kuwulira amatu gaffe tegaagala kuwulira naye tugezeeko okuwuliranga katonda kyayagala tuwulire togobanga kuwulira birungi byokka n'ebibi biwulira osobole okukyuka. Haleluya yazaali ntono. Ensonga ey'okubiri abooluganda bayibuli egamba nti n'alangirira okusaba n'okusiiba bayibuli egambye olunyinyo lw'omukaaga nti and he said, O Lord our Father, are you not God in heaven? Don't you rule over all the kingdoms of the nations? And your hand is there? Not power and might, so that no one is able to withstand you? Abooluganda ensonga ey'okubiri tujjukireko katonda gy'atujje. Sumando abadayogera mukulu Kisuule nasulako naye mu nnyumba y'emu ng'asuulira ddala mu kisenge kyensulamu kati ng'asula wansi ne sipeeya mungi nnyo mu nnyumba. Spare waki? W'emmotoka akalika emmotoka nga tasuubira nakulinnya ku nnyonyi kudda Uganda kulaba baana be. Mukama yeebasi. Naye abooluganda gubadde mukono gwa katonda bwe gukyusizza ebintu tegubadde magezi go. Abooluganda twajja tetuli kye tuli naye katonda gubadde mukono gwe ogutufudde kino kye tuli. Abooluganda tuleme kwenyumiriza. Tuleme kwenyumiriza mu kintu kyonna. Nze nali siri mugezi nnyo mu kibiina naye abooluganda ndi mugezi lwa mukono gwa katonda. Gubadde mukono gwa katonda. Mukyala wange lumu yali agenda kufuna visa ng'ajja wano omulundi gwe ogwasooka alina baganda be balina ku ssente era beemanyi nti ssente bazirina. Musajja omu n'amugamba alina ku ssente n'amugamba nti genda ku embasi obagambe bankubira essimu kubanga yali agenzeyo amuyambe akuwe bank statement n'agamba sisobola kuwa bank statement naye gwe genda ku embasi obagambe bankubira essimu kati embasi sirina budde obwo one represent in one way aba akumye okitegeera psychology yes is a polite no naye ng'aleese kuno abantu bangi naye bano baganda be n'amugamba nti gegenda obagambe bankubire. It is a way of saying no to you. Ekubire gwe gwani naye yeebazibwe katonda. Abooluganda katonda n'atema ekkubo awatali kkubo n'afuna visa n'ajja emyaka bwe gigenze giyita
Kama myaka Myaka gyagenda giyitawo abooluganda Katonda nga mufudde ensonga n'okulokoka alokose omwami oyo yennyini nga bamuvuga kubanga bwakitiibwa alina ne ku ssente ze nasawa sendabirwa namugamba net oli otya jangu oyogereko nange jangu tobereko bye twogera jangu mbayambe bano ne anedda namugamba nti tetwetaaga kutuyamba kati Katonda yatuyamba waliwo abakulese ne balowooza ogenda kufa waliwo abagambye katukaleke kafe omwana w'omunaku ng'ani ayamba gwe ne waliyo Katonda atuyambye abooluganda omukono gwa Katonda gutuwaludde omukono gwa Katonda gutuwaludde mwana Mukama gw'omukisa omukono gwa Katonda gutuwaludde atera kukyatuwalula haleluya tuwadde omukono gwa Katonda kubadde omukono gwa Katonda abooluganda lumu twagendeyo okumulaba nga mukyala wazadde nedda twali Uganda omukyala omwena nga naye munene mu gavumenti najja ne ssente ng'aziwa naisi amuwa mbadde London ndina ssente zenfisizaawo n'amugamba nti nedda ssente saagala Katonda atuyambye abooluganda ekiseera kituuka Katonda n'akusijula n'abeerako wakuteeka omanyi buliriza ekigambo kino abantu bwe bakuyamba baagala batwala ekitiibwa era ekyokukola bakankubuulire bw'oyambanga tokkirizanga abantu okusigulasigula kirungi okwebaza don't get me wrong kirungi n'ebino ebyokuwaanawaana bayibuli egamba nti empeera yo oba ogifunye naye njagala nnyo okufuna eri empeera okubeera Katonda abooluganda abamukuffe twali tufudde waliwo nkisenga wange omu infact yafa yagamba lumu nga mama nga agoba ssente baadisimanya ssente baali baziyita za window 1 ne window 2 ndowooza musuba yabimanye Bank of Uganda ngende Germany zalina dola ssente ne zigawana omukazi n'agamba nti ono omwana talina mukisa yayogera bubi gamba nti yalaba bubi nnyo alowooza bubi abantu balabira kumpi nnyo omusajja ono yajjukira omukono gwa Katonda katusome ennyiriri abooluganda ne bekwogera byange Exodus chapter 6 and verses 7 ne Psalms 44 verses 2 katusome Exodus chapter 6 and verses 7 I will take you as my people and I'll be your God. Then you shall know that I am the Lord your God who brings you out from the burdens of the world.